bakanyama balumbye namwandu ne bamulekwa ne bakonako n'enzigi zonna kwessa n'okubba ebintu by'omu nnyumba ze bakonye nga bino bibadde ku kyalo Yeso Amala Zone 8 nga balumbiddwa ye Naziwa Masitula namwandu w'omugenzi Hassan Ranga yafa mu 2007 n'abaana be. Nange bamenye amaduka gange ne bagakonamu enzigi ate nange baagala kunzita. Omusajja hamu muwonge yagamba kakibeki wana kujja kutwala obannange agamba ano wawe nenze nzaliddewo n'abaana ne bba wange yafa ne mamange olwafa ebintu bino ne bitandika. Bano bazze balajjanira b'ekikwatako bwe bataase ku bantu bano abeesomye okubabbako ettaka lyabwe ng'otuukidde tusanze basobeddwa wakati mu kwekokola poliisi y'ekitundu olw'okwesuulirayo gwa Nagamba nga banyigirizibwa. Nansana nagenda nekola sitatimenti tenyambye ne bwawulira enduulu wano tejja basajja bazitekiro ssaawa musanvu. Songa zino mubadde muzenga muziraba wabula bonna baganda bange nateekebwawo ku gulawundi njikuume. Nagenze okuwulira oluyogaano okukwata ku luggi nga banzigalidde munda. Kyazzeeko ne mpulira nga lunyiikidde nga bakuba enzigi z'omu maduuka g'omu maaso kuziggyamu. Mwandu Naziwa wamu n'abaana be ebyabaddewo babinyumya nga lutabaalo nga ye mutabani we Swaibu Ssentongo baamubbyeko n'amasimu g'abadde atunda nga baweze nti si baakukkiriza kubabbako bya bugagga byabwe kitaabwe bye yabalekera. Balumbiddwa ekiro ku ssaawa musanvu wano ku popate ya taata wange n'edduuka lyabadde lyange nga mulimu accessories, mulimu amasimu, nga mulimu chargers, mulimu electronics naye byonna byatwalibwa ababbi abajjeemu enzigi zino. Ekigendererwa ky'omuntu ono eyazze okutukola bw'ati yababbye ebintu by'abantu. Pieces z'amasimu ge baatutega baddenga 50 ziyinza okuba nga ziri mu bukadde nga 2. Bano balumiriza omugagga Kawuma Hamza agambibwa okugula ekifo kino w'emabega wa bino byonna n'ekigendererwa eky'okwagala okubatwalako ebyobugagga byabwe nga bamusabye okuvaayo abeeyoleke ababuulire kyabaagaza. Bintu baabibbye baabyonoonye baleese abayaaye bangi nnyo. Bannange mukulu Kawuma, lino ettaka togenda ddituwa zamaanyi, nkugamba ekituufu. Togenda ddituwa zamaanyi, mu kkubo ly'amazima tebassaamu misango. Togenda ddituwa zamaanyi. Bw'oba oyina bwe wakolagana nabo ne bakuliira obusente manya baabulya. Baba pangisa bagamba nti babiddwako ebimu ku bintu byabwe babadde batunda okwessa n'ensimbi enkalu nga beemulugunyiza ku poliisi ey'omu kitundu olw'obutabayamba ng'ate baagitegeezezzaako mu bwangu nga basabye abakulu mu gavumenti okuyingira mu nsonga eno. Nga kutuluma wakati awo baatute maari nga tebatubanja nga tebatuwoninze teni wakati awo ng'otali naawe osobola okugamba nti oyinza okubeera naawe utandikira tolina essente n'akasente kali katono kobadde kandi kuyambye mu singa bakubuulidde nti vaawo nako ne bakatwala. Tugezezaako okunoonya ku Kawuma Hamza omugagga agambibwa okugula ekifo kino wabula ne tulemererwa oluvannyuma lw'okukuba simu ze nga teziriiko. Anani ya Nsereko yakusakidde eggulire lino ku lwa Kesi TV agaleera.